waswa Emmanuel nsubira muri bulungi mujye bareko je mukwasaganya mugamba mutya je muri batumide ko mbabuzako nembala msako nate nyini dala kantandikireko kuba naffe full figure bwatyo yasobodo kulembera banne natuukeyo natuwanira konti batusose entebe mu ntebe a full figure yakulembedde banne okwabadde bajjo okwabadde ismol access okwabadde kusasira bala baruga hale okwabadde bebe cool king michael mugwanya ne basajja mivule bagenza ko over the weekend ne bachali yako president wogwanga ne bakomonga bogere bikankana nga bogere bitakwatagana oba chechile mu state house banange kitabula abantu emitu simanyina kumanya abantu bagenda mu state house ne badda nga bafuse bazibu nyonyonyo King Michael yomuko abade bakabanga enfunda eziwera nga wazanga waina waina byagala okugamba president mbwayagala president amuwe ensigo ezokulima katusubire president yakuwadde ensigo omukulu King Michael ziwabadde oyagala katusulinde tulinde buli zitulabe ebyokulima oba onosobola okubiteeka ku tebo kubanga ekyo kyobadde ng'olumiriza buli kiseera kwa president kyokka nga tumulabe enfunda eziwerako basajja mifule yolavudde mu state house yagambiriwa President Museveni amuweemu ku ggwanga lino waakiri ennaku ssatu atereze Bobi Wine mu layini n'amugamba alimukwaseemuko asooka atereze buli kintu n'amugamba mukkirize n'okumukkiriza mbu adumire amagye agavudde e Mogadishu okujja okutereza embeera wano so bwe gutyo bwe gwabadde ogweyo ne small access buli omu yavudde mu state house ng'awanda muliro jjukira ebintu byokugenda mu state house bino ebintu byembikyuka munange abaali batwala kati be batwala abatunga balamu kusaasira be bakulembera nga ba full figure babebe kulu bonnaabo naye mune kati kuluno full figure teyi yabakulembedde bano bona baweebwa emirimu gy'okufufugaza Bobi Wine bamuze ku ttaka wawula ekyewunyisa bano bona baalemwa bebe yalemwa kusaasira n'alemwa ani wale yalemwa bano bona bona baani bayisima bonna balemereddwa bakitegeera gundi yagezezaako naye naye asiwansana okumazzi full figure yaalwanalwanakuba n'abasigadde ekikokola kyabayingira ne kibasinza amaanyi era bwe gutyo munnange baasigala genda kwetetenkanya bano kyamukisa mulungi basooka ku accessinga state house era babadde mu state house ne banyumyamu n'omukulu oba bateesiza biki nze naawe naye nga bamumitinze amilisting ebulayi nnaku ekitakyawera kkumi ekitakyasukka nnaku kkumi infact ziri kkumi tulonde olwokuno ibakiru kya gantu ronde olwokuno olujja lwetugenda okuba ngaate tuteekateeka okulonda okwa president ne ba MP so bwe bityo bibiri fire bon fire abantu bavudde mu state house ne bakasuka omuliro ne bakukasuka nga bw'okiwulira konze kale tunabawulira nze wasoma nu mwebale nnyo okuba nga mutugoberera tusinziira ku Uganda ne lifestyle.